mbala msiza nyo baganda bange na bali ku the updates online page mwe bali kubako mwe bali kuberanga mugoberera ensonga zonna ezigenda maso mugwanga Uganda Mr. Update nyingi deo Mr. Update nyingi deo sharinga itamuno sharinga itamuno njagala bawa ku update eza baganda bafe bebakwata ekalangala nga mu kiseera kino embeera gye bali mu mbi nga mu kiseera kino embeera gye bali mu mbi nnyo nga kyawaliriza ne mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu okuyimiriza kampeyini ze because era alina okubaako gy'abeera nga kampeyininga naye yayimirizaamu reason because ttiimu ye yonna ey'abaana bonna bali mu kkomera n'olwekyo njagala bawa ku updates z'abaganda baffe bebakwata okuli Eddy Mutwe okuli Sky Soldier mukimanyi akolera wano ku the updates online page okuli muganda waffe Nubian Lee okuli muganda waffe Mbogo okuli muganda waffe Mark oyo Mark ye driver wa mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu kukuliko abakyala bangi nnyo bebakwata mu bannamawulire muganda waffe Map Media yakwatibwa muganda waffe Nsubuga Nsubuga Muhammad Dobozi lya Uganda naye bamukwata n'olwekyo bakomuledis bangi nnyo abali mu kkomera kuliko muganda waffe gwe bayita Richard oyo director wa Ghetto TV Kalema Richard naye bamukwata era naye ali mu mbuzi ekoga mu kiseera kino njagala bawa ku updates eziriwo twasindise baloya baffe era baloya baffe bakola buteddiza okulaba nga bakomuledis abo basobola okubeera nga bayimbulwa naye ekizibu kye tukyasanze nti bakomuledis baffe abasibe abaana abasinga babaawudde bonna ka tebali wamu Nubian Lee bamusibira wuwe naye ate Nubian Lee oluvannyuma lw'okubeera nga yakubibwa nga akwatibwa tali mu mbeera nnungi era amawulire the updates online page geyagala obbawa Nubian Lee ali ku oxygen mu kaduuku lujjali gye bamusibira eddwaliro ekkomerere lya Kasijjagirwa ery'amagye ate liriko eddwaliro kati gye bamutadde tali mu mbeera nnungi n'omulundi n'ogumu muganda waffe Eddy Mutwe naye bamukuba muganda waffe gwe bayita kyuma kya Yesu naye bamukuba era aliwo bifaananyi bye mbateereddeyo ebya Nubian Lee ebya kyuma kya Yesu n'abaana baffe abalala nga babasibye musululu moja nga bonna bakwatibwa embeera gye bali mu mbi bannange sharinga live video eno because kyetwetaaga abaana baffe kuyimbulwa kati problemu w'ekyajjidde wonna okubeera ng'abaana bano abasinga tebannaba kuyimbulwa gye njagala okubategeeza kiki ekikyaleesa obuzibu abakomuledis baffe omuli Eddy Mutwe omuli Nubian Lee okubeera nga balooya bagezezzaako okulwana babafunire beyiro n'egaana bondi n'egaana ekikyagaanye bondi okuyitamu ne poliisi ekikyagiganye n'amagye ekikyagaganye okuwa bondi bakomuledis baffe abaakwatibwa because tebali mu mbeera nnungi kati batya okubata nga bali mu mbeera gye balimu because kigenda kubeera nga kibalabisa nnyo kati kyekikyaleesa obuzibu nti Eddy Mutwe ali bubi muganda waffe kyuma kya Yesu tali bulungi muganda waffe gwe bayita Nubian Lee kyali bulungi kati ekyo kireesa ate obuzibu poliisi n'amagye ebyakwata baganda baffe okugaana okubata olw'ensonga embeera gye balimu si nnungi kubanga tewali musango gw'abakwasa kyekituufu olunaku olulaba Robert Kyagulanyi Ssentamu lwe yali ekalangala lwali lunaku lwe ng'alina okubeera ekalangala baganda baffe bano bakomuledis abaakwatibwa be bakomuledis ababeera ne pulezidenti waffe nga bamuwa protection n'okulaba nga batambula naye mu mbeera yonna kati ekikyaleesa obuzibu bwonna n'okulaba nga bakomuledis baffe tebannaba kubayimbula babamye poliisi bondi lwakubanga baakubwa tebali mu mbeera nnungi kati batya okubatuleetera tubalabe kyekikyaleesa kati pulobulemu era mbateereddeyo ebifaananyi eby'abaana baffe abamu mulabe embeera gye balimu so kati Mr. Update
nange ndi mukwete kateka ndabenga nkola chenino kukola okugende Masaka ngumbawo paka nga ba comrades babatadde era encha encha Mr. Update sigenda kukola kirala kyonna encha my final destination Masaka jendaga paka ba comrades bafenga babakutte because intention ya mami Museveni ngovude kuchokubera nga bana baganya okubayimbula intention ye ayagala kutubba ko kalulu naye akalwa ayagala kabatia nga amazo kwata ba comrades bonna abagezeza ko kulabanga batekawo embeere yokulanga bakuma akalulu bonna ayagala abagalire kati honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu mu muntu omu tasobola kubera nga yatambuza enteekateeka yokulanga akuma akalulu ne wankubadde tuli ba coordinators ne ba coordinators bafa bali mbitundu betagako ba commanders omuli ba Sagirinya omuli ba Eddie Mutwe omuli ba Nubianili omuli ba Danny Magiki ba musiba na yali mukomera ngate weunye Danny Magiki musajja watu achayina n'ebiwundu ebibisi ba mugaseke ba zemu ne ba mukuba mu binubule byennyini byalina ebibisi kanu imagine Danny Magiki ba mukwata mulwadde atende ba mudamu ne ba mukuba binubule mugana fe mugana fe Nubianili mujukire ba mukuba nga yayita naba kuona ne badamu ne bamubaka omulundi ogwo kubiri ate nakuba bubi nnyo beyond repair nga badda mabwa ne Danny Magiki bazze mabwa so chekire sakati obuzibu embeera bwetyo bweri embeera ya bunkeke mwai Museveni akaluka amulemye okunoonya yagamba kati bikonde byebigenda okutokota munange fe tugenda kulwana nawe bikonde fe twajja muzannyo guno nga tuzze mu kalulu era ndowooza kinaade beeyogeza bulijjo akaluta kasobola kujjako Museveni akaluta kasobola kujjako dictator temukyasobola kuddamu kukyogera because tubalaze nti akaluka kasobola bulungi nnyo okujjako dictator oba tekamujjako lwaki akatidde ye yakubye obululu yakategeka yayinaka akabala naye akatidde kagendamu kubanga akimanyi mu box tekaliimu kati amagezi gatandise okukozesa gakulaba ngaakwata bakomuledi zibaffe mbega yiridde mwena abali kuno ku live mwena musharinge omulundi gumu the world is watching musharinge omulundi gumu kwetaaga bakomuledi zibaffe babayimbule okumanya mwai Museveni intention ye yali yakwata baana abo nga atidde olwokuba nti bagenda kukola protection kalulu lwaki mbagamba bwenti nti onale bono batikyagulanyi Ssentamu olunaku lwe bamulemesa okugenda ekalangala ate bamala ne bamukkiriza okugenda ebukomansimbi newa ebukomansimbi newa neegundi wano wano wowe yabadde ebukomansimbi n'empigi nga eggulo limu nga bamulemesezza ne bamuleetera mu choppa ya UPDF ate enkeera ne bamukkiriza okugenda ebukomansimbi newa n'empigi ne bamukkiriza kitegeeza intention ya mwami Museveni yali yakwagala kukwata baana baffe kati bwe balabanga ttiimu yonna bagikutte ne bamukkiriza ne bamugamba nti kati ebukomansimbi genda n'empigi genda singa baali bakeepinga status quo oba singa baali baagala kumaintaininga status quo ate mpigi nebukomansimbi tebandizimukkirizaamu ebyo bitegeera omuntu eyali omutwe gwengegenga Mr. Update nti wamugaanya eggulo limu kalangala n'ogimugaana ate nga kalangala yali entitled president waffe okubeerayo enkeera n'omukkiriza ogende bukomansimbi n'empigi kitegeeza nti intention ya mwai Museveni yali yakwagala kubeera ng'akwata abaana baffe bonna abakomuledizi baffe bonna y'ensonga lwaki olabanga tuli mu mbeera kati weti sharinga yita munno emirimu gyonna gyesibye n'abakomuledizi baffe okubeera nga bali mu kkomera mbabuulira mazima because president waffe yatunuddemu okugenda mu firudi nga bakomuledi zibabagalidde nagamba nedda era ensonga lwaki olwaleero abadde ayinayo campaign tagigenzeemu tukyalwala tulabe nga bakomuledi zibaffe babata kati nga Nubianili yeetaaga medical attention ku nkubwa gye yakubwamu n'embeera gy'alimu tasobola kubeera nga ajjanjabibwa mu malwaliro ga wano muganda ffe kyuma kya Yesu mbateddeko ebifaananyi ng'obusajja bumunyiga ne bakomuledizi abalala ekirala tebabawa mmere tebalya butebeza omuntu bamukwatya kalangala ne bamuyisa mu mpisa etali nnungi talina kyakulya talina kyakunywa tanaaba akaduukulu ak'emasaka ng'ovudde kali ak'ekasijjagirwa gye baatwala ba Nubianili ne Eddie Mutwe kana ak'emasaka
kali menti okubera mu abantu asatu kali mu abantu bali mbibiri kanu imagine kali mu abantu bali mbibiri bagamba bakip bagalo kulabanga baluwanyisa COVID-19 akaduku lwake Masaka kali mu abantu bibiri temuli social distance abasibe bali omote balina maski actually abana abaffe bebasi batebe bajjane zi maski wabu baba leta bali bambadde zi maski ne basanga mu abasibe abatalina maski bali omubo naka duku lukali congested kali ment kubera mu bantu asatu kali mu bibiri bali omwo tebalina bwe bebaka bangambye bebaka mu mpalo ono bwe bakamu navaawo nono ne yebakamu ono bwe yebakamu navaawo nono ne yebakamu bagamba balwanyisa COVID-19 netuka mu kaduku lwake Masaka gye batadde bakomuledi zibaffe olabe mulimu bantu bibiri abaffe bebatwala abasibe bebalina zimasiki basikayi soja bebalina zimasiki basikayi soja bamapu media badobozi lya Uganda nsubuga Muhammadi atebo bebalina zimasiki abasibe bebasanga mbasanga tewali musibe no alina masiki nga temuli musibe alina masiki kati tulwanyisa COVID-19 bali akaduku lukali congested kati simanyi kigenda mu maaso kubera nga abantu baffe babatadde mu mbeera bwetyo n'olwekyo eno yali planned move mwali mu 7 gi ya planning obulungi ennyo nga baagala bakwatira abaana baffe ku kizinga because ekizinga ekalangala gye babakwatira tekirina escape route bodde eno mazzi bodde eri mazzi era nasobodde Mr. Update nammwe bwe twabadde nabo ne tutaasa abaana munaana be badde nabo bagenda okukwata kubanga abaana baffe abo munaana twabataasiza tutya nti bajja ne babazingako waliku ekalangala kati timu ya feyabana abamu ne bebereramu ne batekamu ne bateka konjabala ne bafuna ekisike wamu webesolosa amajene gaba fefeta ne gaba bulwa bambi abana bafabo omunana abesijja bamenyera wano manya kubanga twabalwanirira ne bavayo ne bafuna webesolosa ne bankubira ne banga Mr. Update tuina we tuli ne twetaage eryato ebisobola okutusomosa Mr. Update ne ntetenkanya jukire ye Kalangala nange nyinayo timu yange nyinayo baba bukenya abereyo Kalangala ne mugamba mfunira wa akato kasobola kutasaba comrades eryato ne ligenda ne itasaba comrades bafabo munana abali bafunye webe kukuma ba majega ali gabanonya eventually abana baffe ne babanga basobola abo okusimatuka era bali mu Kampala bo bakomawo sijja bamenya manya neyo timu mugitegedde eyabaana Mr. Update benasobola okubeera nga nkola ki nsekiwalingako nabasekiwalinga munaana bajjukira bafuna we beekweka naye ng'ate beetaaga eryato eribajjawo buli lyato lye bafunanga nga litya buli lye bafunanga nga litya kuba bali bataddewo embeera tewali mwana yenna oba tewali lyato lyonna lina kusomosa muntu kiringa ne motoka zaffe ya president bajikwata motoka z'abaana ziri makumi ngaana ziri awo Kalangala emotoka zino okubeera nga zivaayo zijje naye emotoka ezo nazo bagambye bano aba AMV Kalangala ekyekidyeri ekyazisomosa nti kekizigeza ne kitikako yadde emotoka emu oba yadde side mirror tabu ebeze bajukira eze motoka era kidyeri ekyazitwala kyekino zizza kati ekidyeri akivuga bamugambye wogeza nojja yadde emotoka emu yokka tabu ebeze motoka z'abaana muzikutte abaana mubaggalidde ate poliisi mugimanyi bwekwata emotoka yegendo gikuddiza baatulenga bagijjako amafuta nga bagabbadda emotoka bagisiba wiiki emu poliisi egendo gikuddiza ng'emotoka eringa emaze emyaka asatu nga bagikwata nga baatule bagijjako sayidi mbiira bazijjako ne bazitunda amafuta baganuunamu ne bagatunda kanu imagini byonna ebyo nanga babitunda dda era ze motoka mbabuulira mazima zigenda bwe tunaaba abantu baffe bacomrade zitubajjeeyo ne motoka nga tuzijjeeyo mugenda ziraba nezimu nga zisobola kutambula kati nga motoka ya pulezidenti waffe be bagirina era pulezidenti waffe mwadivayizinga emotoka eyo bwevaayo pulezidenti mwadivayizinga obutagitambuliramu because kati naku nnya abasajja be balina emotoka motoka bayinza giteekamu obutwa pulezidenti waffe n'agituulamu n'agenda sa bajukira bana basajja bamwagala mu fubo kye baogala president waffe n'agenda sana sobutwa olwekyo emotoka bwevaayo era tujja funa ejja kubeera wali magerenga kijjukizo president waffe afune motoka endala mwatambulya because
tusinga kwagala nnyo obulamu bwa president waffe kubeera safe kubanga oyo mununuzi yekka gwe tulina buli honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu lwabeera safe buli kimu kiba steady naye katali safe olw'ensonga ne abantu abamu protecting omukuuma bonna baabakwata baabagalira kyovulaba leero tuba tunogera mu campaign tetugenze era mwami Museveni intentionally kino kye yali ayagala kwata bakomrade zibonna ono mu campaign tajja genda naye tekyatulobera genda mpigi na kugenda bukoma nsimbi twagenda ntukitambuza n'olwekyo twetaaga bakomrade zibaffe bayimbulwe tubatwale mu ddwaliro babenga basobola okukola ki okubeera nga bajjanjabibwa nange embeera gye bali mumbi tewali yadde akadagala tewali yadde akantu n'akamu n'olwekyo embeera bwetyo bweri abali ku the updates online page bannange mwenna abaliko mbeegayiridde musheyalinge omulundi gumu this is not a joking matter this is a serious matter bwowulira abaana 1032 nga bali mu kkomera kanu imagini abaana 1032 nga bali mu kkomera bannange it means a lot it means a lot abaana 1032 bali mu kkomera without proper medication without proper accommodation nga befuti sebali muri bangambi amawulire genfuna basura mparo ono bwe yebaka munono ne yebaka mu ono nayimirira ono nayimirira ono yebaka munono nayimirira nolwekyo embeera mbi nnyo ate wali Nubian li ali ku oxygen wali mu barracks ekasijagirwa ali bubi nnyo Nubian li era Nubian li yebatira dadadadadadala nokubera nga bamujjayo ne edi mutwe ne chuma kya Yesu batya kubanga bwe munabala bako mwena mugenda kaba amaziga embeera gye balimu mbi nnyo bannange embeega yiridde live video eno gye nkoze Mr. Update ya kulwana abaana baffe babate mbeega yiridde gishe yalinga egende buli wantu wonna twetaaga all the concerned citizen live eno ebatuukeko parliament muli silent ku nsonga eno the parliament of Uganda is very silent about police brutality and army brutality in Uganda. This is not an election. This is not a normal election. This is a war. This is a reign of terror. Massive killing and suffering of people due to political instability. But the parliament is very silent. Mr. Byabakama is silent. Era chovola mu parliament twetagaya abasajja bali vocal twetagaya abasajja bali substantial abasobola okwogera segirinya singamba de member wa parliament eno issue y'abaana baffe bali mu kubona abona bali mu kutulugunya yandizenga matter of national importance ku floor ya parliament ne ba member ba parliament bonna bali silent olw'okuba bo bali mu comfort life Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu naye yali ayagala okubeera mu comfort life because he is a member of parliament n'ebyo byonna yabireka n'agamba nedda kangende nunula abaana ba Isirayiri ne bammemba ba parliament oluwangula obufo bo nga bamaze kyovola basagirinya nze ngenda kubeera memba ba parliament ow'enjawulo si memba wa parliament awangudde ekifo n'abeera mu comfort life memba wa parliament agenda okulwanira omuntu wa wansi but the parliament is very silent Ne twabawulira kawo nga balwana babaletere sauna ku parliament ekyo kiteeso ne kijja ku filosofo ya parliament twetaaga sauna twetaaga masaji twetaaga swimming pool ebyo bya biteeso babileta twetaaga salary increment twetaaga allowances ne kachituuse ku brutality the parliament is very silent which is totally unfair So I call upon Madam Rebecca Kadaga. This is not a joking matter. Eno matter inokubera nge discussing wako ku floor ya parliament. Njibwe tubanga tuli mu kalulu abantu boli okwata baki. Lwaki okwata abantu boli ba candidate munno. Olale bonoma tshagula nyi Ssentamu natuko okutambulanga wonna walaga aina kwambala bulletproof. Atema na basajja mudete baswala echo chokona le Robert Kyagulanyi Ssentamu chakolo kwambala bullet proof it means a lot chitegeza mu Uganda tetulina mirembe we are at war chemwandi bademu manya
Omusajja wona wadda katayina kwambala bulletproof ne baba agenda ku oba ku supermarket ayina kwambala bulletproof because akimanyi budde bonna abasajja tabamwagala kubeera mulamu kati ekyo kyokka kyokka singa tubadde mu nsi eri democratic singa tubadde mu nsi erina kye bayita rule of law bandi badde bateekawo dda amo ne bateekawo dda embeera ennungi onale Robert Kyagulanyi Ssentamu nabanga tatambulira mu bulletproof naye atambulira mu bulletproof because okutiisatiisa n'ebintu bye yakasimatuka tetwetaaga na bullet proof ajijeko kati bullet proof yafuse ebimu ku lugoye lwe nganze segirinya bwennyamba record esati nenteeka ke court kati honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ne bwabanga yerabidde bwera bizinga aveeka bullet proof nga tajambadde immediately nange misupplement ne mulengera mugamba president nkwegayiridde duka otekeko bullet proof duka otekeko bullet proof kati yafuse party of the dressing code ntaina kujita era bullet proof ayana jisulambu suzi kubaba na basajja kati bafuke de dala tabu kanu imagine ngo era na sulambu bullet proof echo nacho government ya mwami Museveni tekiraba anti kijiswaza a presidential candidate eyali duly nominated as a candidate ngalese all the requirements to be nominated as a presidential candidate nabanga atambulira mu bullet proof wona wadda supermarket hoteli wa kubanga akimanya obulamu bwe tebuli safe bakamwegezamu emirundi nga jijo katonda ya muyambye nasematuka esasi lya Yasini Kauma lyali lya Kyagulanyi esasi lya Nubianili lyali lya Kyagulanyi esasi lya Dani Magiki lyali lya Kyagulanyi esasi lya Ashraf Kasirye lyali lya Kyagulanyi honorable Kyagulanyi yagenze okulanga taina choice nga obulamu bwokko bullet protectinga taina kuta taina kuta bullet proof ne kumutwe ne jayambala so yembere eriwo abali mu gwanga lyaffe Uganda ti embeera mbi nnyo nnyo tuli mu kalulu ne tulinga abali mu lutalo kati bana abasajja obeewuunya baleese voters slip obuyina okukozesebwa mu kulonda babulese nga bannayuganda bali miliyoni kyenkana 25 zigenda okulonda babulese bule naku 10 tugende mu kalulu baganye okulanga kubanga bakimanyi bwe banaalanga abantu bajja genda bakole ki bajja genda babufune baganye okulanga kati fa bayina zi platform zino nabasobola okutambula kati fe tubulira abantu nti banembeega iridde genda okebera erinnya lyo genda ofune voters slip genda okebera erinnya lyo genda ofune voters slip electoral commission ebirese kati nga okulonda kutuuse n'ebireeta kanu imagine nga tubula naku buna kutulonde ekintu kyabandi badde baleete dededededda bakirese kati obo voters slip era obwedda ndi ku nteekateeka y'okulanga bakoordinata bonna mbakubira ab'eggwanga lyonna gye bali banange mbegayiridde mukubiriza abantu bagende bafune mu voters slip eno mukawempe buli muntu kati akafunye ne areas endala naye areas naddala eziri mu western eziri mu northern up countries ezo nazo tulino zisensitizinga zigende zifune mu voters slip kubanga omusajja intentionally kyaliko tayagala bantu baffe balonde ekirala baganda bafa bagenda okulonda mbegayiridde togenda okulonda nga toyina masiki akona koka kodio otuke wali bagambe togenda kulonda toyina masiki akona koka kodio ekyo nakyo mukigenderere nnyo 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 kati waluwa era akakodio akalake bagala okuleeta kuba agenti bafa bagenda okuuma akalulu nakoka nkababuuse waluwa akakodio akalake bagala okuleeta mubagala gamba bagala kujja kuluna kululi aba agenti bafenga bali ku polling stations bamubuze tulage baruwa ya covid eraga ntoyina covid baba musangange baruwa eyo mbuga tajirina agenti nga bamugamba tambula genda oyinzo siga abantu covid tetuli secure obate tuli safe nti gwe ali mukuyuliza mu abantu opapula toyina covid gendo jene covid leta kanu imagine muna baba sajja batuse akona koka kodi yo mubaka plani nze baje ku polling station is it bagambo mwana tulage baruwa yo ya covid ekukirizo kubera anti oli agent ngo ino kuba ne agent leta ne covid leta kati mbunga obato jirina nga bagamba anti genda vako ku polling station twetaaga kuma akalulu nga ina covid leta kati omusajja watuse ebyo nabikola
bagala bagoba abantu ku polling station izi babbe akalulu. That is their intention, but the world is watching. The world is watching. Era oluwa kanzibidde kaka kakodyo ngaba manya 10 terichawo omu wali wanzibidde kali munda eyo mu isi ali munda angambye Mr. Update abana bafa bagendo kuma akalulu bafune baruweze za COVID nga bakebereddwa COVID babere nazo ako nako Mr. Update netuba nga tukaguddemu echa maski eyo maski eri komparusale tusaba abaana baffe muyina okuba nazo era maski Mr. Update ezo ngenda zibunya wonna actually bananga asobola tukolerayo ku maski mutukolerayo maski enamba kanji batere nako wano mutukolere maski wakati njagala tandika tambuza maski mutukolerayo maski si mutukolerayo maski si nebo tufunayo maski obuka akakadde kalamba kiba kituyamba. Mutufunire yo ku masks. Kambatereko ne namba wano. Kubanga izo zo mask Mr. Update. Jukira timu yone ino kuwasaganya ebyo teriwo baba kutte. Kati Mr. Update ne council ewisi n'abalala abatonotono fe abaliwo. Fe abaliwo. Nolwekyo mask tuzeetaaga. Sagala muntu yenna bamujja ku polling station ndi tayina mask. Your mask is a must. Kwa agenda okulonda n'aba bagenda okubeera nga bakola ki? Nabo abagenda okubeera nga babeera ku polling station izi n'abagenda okulonda mwenno ino genda ng'oyambadde mask kubanga ojatuka walinga tojiira bakujje mu layini bagambe genda nawe agenda okulondesa aba polling agents namwe muyina okubeera nezi masks za sanitizer Mr. Update njakumuteekawo sanitizer ngera kumuteekawo tetwetaaga kyekwaso kyonna naye nga abalonzi baffe muina okwambala zi masks era banaye mbega iride ngabo natandika village to village mobilization nechino Mr. Update muchinku ase echa maski tweta agabantu afebene maski abagenda okuma akalulu nabagenda okulonda echo mbega iride tuchikoleko immediately chovola mbade nyina okubiranga mbategeza maski tuzetaga nyo ntandiko okubiranga nzitambuza mpola ngabo natambuza nge bifana ibya president njagena nga nzitambuza mpola leo tujazigabira ku live tugenda kubanga tuzigabira mu magezi nolwecho asobola tukoleyo ku masks mutukoleleyo masks banange mukimanye timu yonna bagikutte kati twasigadde timu eri mukwasaganya ekintu tuli bangi nnyo naye mbabulira mazima tujja kukitambuza atenga ne bakomuledi zibaffe bwe tubalwanira bafulume naye kyemba saba banange abana bafa bagenda okuma akalulu COVID leta tujifune mu advance tufune COVID leta mu advance tube nayo kubanga abasajja abo science wabwe wa kwagala kuteekawo mbeera abaana baffe balemesa okulonda abaana baffe balemesa okuma akalulu bajja wali bagambe tulage COVID leta yo nga tojiina bagambe vaa ugenda babe akalulu. That is their intention. So tu ino kubera nga tu planning ahead. Chofala buli mauri yego nage mfuna wu Mr. Update nga angabawa. Buli mauri yego nage mfuna wu nga angabawa. Katingina tambulu tandi kente katekene ya masksi. Wa mjukire ngabwe nakora ku village mobilization. Nentambu zabi fana ya president. Katimuchisela chino. Ntandise ente kateka ate. Eta edeno tambu zazi masksi. Tula benga abantu bonna babera ne masksi. Mungeri emu oba mungeri mungeri emu oba mungeri endala nolwecho tubega iride banange buli agendo genda okulonda bera ne mask echo nchibega iride waluwa ngambye I will supply 100 mask on the 13th waba wala abantu mask bayina zifuna kati eyo mask twetaaga obere nayo naye ekiriwo abasajja abantu bafa bagenda okuma akalulu waluwa nzibiddeko tubafunire COVID letters era Mr. Update echo nacho njagala kulabanga nacho nkitandikako echo kulanga bana afafuna zi COVID letters bagende babakebere COVID ebaluwa abe nayo bana basajja bana agenda okugamba nti eriwa ngabuli mwana ajina because their intention akalukabale myo kunonya bagala kukabba bubi. Chovola balese bu voters sleep okwongera okulangira abantu abanafuya because enziba ya kalulu eba nyingi nnyo omuntu okudire yingisa ebirondesebwa na abiteta leti. That is an indirect rigging. Omuntu okudira nateka we kibera bera
ataina voter slip togenda kulonda, that is an indirect rigging. Omuntu okuteeka we embeera nago ba polling agent ku polling stations, that is an indirect rigging. Je batandise ale rigging je batandise omuntu okwata abantu abagwera ne president wa Robert Kyagulanyi Ssentamu ne batandiko bakwata, that is an indirect rigging. Oba mukitegeera ebyo nabyo yenziba ya kalulu ale rigging je baliko nti bw'okwata ba Eddie Mutwe n'okwata ba Nubian Lee n'okwata baganda baffe ba Danny Magic, eyo nayo kubba kalulu oli aba akabye indirectly, because ekisooka asooka n'anafuya abantu baffe ne babateekako embeera, kati ebyo nabyo byonna tulina okubeera nga tubabeera ahead. Nolwekyo kye njagala okubategeeza Mr. Update engeri gye ndi nti nze wendi Katonda yansaasidde nti nange bannoonya bankwate, kyovola ne maka kati gye tubadde tusula twavuddeyo, ne gye tubadde tusula twavuddeyo twafunye zikava ndala, nze wange buli nnaku bagendayo bankwate kubanga balina olukwe olw'ogwala okukwata bakandidates bonna abali ku tiketi ya NUP bonna babaggalire, era bakandidates baffe mwenna abali ku tiketi ya NUP mbegayiridde temusula waka. Obochulira mbega iride temusula ewaka. Soko sengukeyo zine naku wiki bili funa kava wobera. Mkwega iride. Abasajja intention yabwe ya kuagala kwata bakomredi zibo na. Bakomredi ziba fe bonna. Bagala kubera nga bakorachi. Munsonyi omu katono nye simbe badate yegize. Bakomredi ziba febo na bagala kuba kuatana dela bakandeti abali kutiketi ya NUP. Aji kaziwa Bashiri Mbazira nkwega hili de nonya kava. Aji kawali Abu Beka nkwega hili de nonya kava. Shamimu Malende nkwega hili de nonya kava. Ni bonna bonna bantu bonna buli yesimbye wo mbega hili de mubagambi basoke bave ewaka. Kiyamani Nyanzi va ewaka. Va ewaka muve ewaka. Choto taya za gambie nti onule choto taya za agala tuwa yu maski si ugambie maski kumi bili mituwala abili wabango zina choto tawazi choto tayazi obotu kole denyo wana tuwetaga maski nolwecho Katumba Julie Church liwo jema lejona mwendi kwa gala nyujango kumaka ruka Mr. Update. Nolwecho bakandidate sila febo nabali kutiketi ya NUP olokuwa dictator ya tegede mwena mugenda kuangula ayagala mwena bakwata chovula Mr. Update nange katindi mukava stage alieri nomo movement yebaddewo ti Mr. Update nekola kala ivu nga mundaba wendi bananga basajja bagala kwata buli candidate yena ali kutiketi ya NUP. Buli muntu yenna ina kadi ya NUP. Webereremu ekifo kyobadde ogenda mu nga mwolya emmere nga buli omu akimanyi w'olya toddamu kugendayo. Candidate wa NUP ewantu w'obadde osula nga buli omu amanyiwo toddamu kugendawo. Nkwegayiridde. Toddamu kugenda w'obadde osula ennaku ndaba ntono nnyo ezibulayo funa w'osula nga buli omu tamanyiwo obenga osobola okubeera ng'obeera mu kava. Nga chetufa tugenda okutuuka okulonda nga olistede bulungi nyo. Nolwecho mbega ili dabali ku the Apple online page bakande tibona mubatagginge ko mubagambe basoke bafune we badanga nange Mr. Update bwendi mukava nange ndi mukava Mr. Update basajja akaluka ababuze bataddewo embeera endala kati atafe basagirinya abaina ba opponents nga bo bali angle for power nabo ba opponents baffe nabo batufukidde ekyambika kati ze ba opponent benvuganya nabo bonna bakoragana ne police era baluwana baga singa segirinya bamukwata ba opponent benvuganya nabo bonna tekuli atakoragana na police. Size yenu bonna bo please okitegera kyengezaako okubagamba mukitegedde bannange I'm going to give to buy I'm being from
fine, okay, no problem, Ben. Nolwekyo, abasajja akaluka abalemye okunoonya kati basazeewo balwane bulwanyi. Kati ffe bakandidates abeesimbyewo tuli ku tabu. Ba opponents nabo bakolagana ne police baga segirinya singa bamukwata, segirinya singa bamukwata, segirinya singa bamukwata. Ba opponents be tuli nabo because ba opponents akaluka abalemye okunoonya. Kati bojja mu constituency yange yakawempe North. Statistics zaalaze nti segirinya ngenda kuwangula n'ebitundu 9 ku buli 10. Kati ba opponenti bange nabo bogeraganya ne police bane mutukwatire segirinya mukwate segirinya mugalire mukwate segirinya mugalire kati nemba ngo bunkenke nyina bwa mirundi ebiri government tendi bulungi egala kunkwata bagala kunkwata because bakimanyi nti kati nze Mr. Update abawe bigenda maso ku ba comrades ba feba kwata kwebavaawo ba opponenti sibange nabo tebandi bulungi bagamba segirinya bwe tumukwata na ingira akadukulu akalutugenda kawangula ne segirinya nga ali bweru tetusobola kukola ki tetusobola kuwangula ki kalulu kuba segirinya abantu bonna basazeewo abeeka wempe gwe bagenda okuwa akalulu oba mukitegeera kye mbagamba abantu bonna abeeka wempe basazeewo abantu bonna abeeka wempe basazeewo segirinya gwe tugenda okuwa akalulu kati ba opponent sibange kye basabirira bankwate banteeke mu kaduukulu era bwe nali nva e South Africa abamu ku ba opponent sibange baali baagala bankwatire ku airport ne Mr. Update ne mbeera mugezigezi ne ntuuka gye nnatuukamu nabo tebagitegeera ne nzija in a labadaba style nenga bali baagala bankwatire ku airport ba opponent sibange nabamu bali baagala bankwatire eri nga baagala bankwatire eri ne mesegirinya kola kikuda tusabe Moses agambye I want to give 500 masks bambi tusabe Moses agambye agenda tugulirayo maski 15 webale nyowe bali eddala era maski ezo ngera zitambuze gwanga lyonna nolwekyo abasajja muyina okukimanya nti batidde amanyi g'abantu bagatidde basazeewo kati kulwana bulwanyi kati bataddewo olutalo kulwana bulwanyi y'embeera eriwo nolwekyo bakande simu enna abali ku tiketi eya National Unity Platform mbeegayiridde ne sekwegayira yenna mbeegayiridde temuddamu kusula waka mubagambe tebaddamu kusula waka bakandidate si bonna Masks muyina okuzambala nga mugenda okulonda ekyo temukyerabira ebeere emu ku travel requirements ebeere emu ku requirements zoyina okubeera nga bw'oba ofuluma ewaka olina okuba nayo ekyo mbabuulira mazima nolwekyo bweti embeera bwetambula abasajja bafuukire ddala tabu naye tetulina kuzikiza masiki ngenda zitambuza eggwanga lyonna mpola mpola masiki banemube nazo mbeegayiridde voters slip nazo muzifune abasajja tubabeere maaso nga buli kye baleeta balengera tukirina buli kye baleeta nga balengera tukirina bajja kuswala bamanye nti amaanyi g'abantu tosobola kugayingiramu nolwekyo embeera bwetyo bweri abali ku the updates online page bakomuledes baffe tebali mu mbeera nnungi bali mu mbeera mbi nnyo bakomuledes baffe twongere okubeera nga tubasabira bakomuledes baffe naye embeera si nnungi Bulenda Uganda ngambye can we donate masks oh that's very good Bulenda Uganda ndagirirawo oli masks nzinone Bulenda Uganda osobola okunga Mr. Update masks ziri wano nzinone zijja tuyamba nnyo Bulenda Uganda ange Mr. Update ngenda bawayo masks oba okoze kinene nnyo bwompita nompayo masks nonga masks giyo milioni namba segirinya gendo ojigabe ya masks ngolede wazikozedda atecho chekisinga echo chekisinga notuwayo mask Benny Steve ongambia Benny Steve agenda tuwayo mask 10 Benny Steve agenda tuwayo mask 10 banange mbega tweberiramu tulina okubera nga tweberiramu nolwecho ngabwe natambuza ebifane ya president waffe ne maski ngenda kuzitambuza kyenneetaaga buli muntu yenna abeere ne maski maski kati ze twetaaga ku bikozi wanabeeka Kampala bazirina naye maski zino genda mu byalo
zirina okugenda mu byalo kati nga nyina ba coordinator bafobedde abankubirako segirinya munange eno maski tuzetaaga era abantu bafe babatisatisiza kyate kino ate kiri naye abamu bonna ngenze mbabuulira kiki ekyokkola era abantu bafe ekyokkola kati bakimanyi mwanje angambi how do we get voters sleep oyina genda kugundi ku LCO ekitundu kyo voters sleep genda ku LC ekitundu kyo oba wotero okulondera ba mbuba polling agundi ba baba itabati yabo ba polling assistant abelector commission webali ba polling assistant sabo mbubaze webali then tulabenga tukola okola chi tusobola okuberanga tukebera amanyaga fe tulabenga gakola chi gabera ku voters tubere ka voters register ko kakuru nnyo na ye chemanyi na atakaine rojja kulona because ebili ku voters slip erabye imwe ebili ku ndaga muntu na yenze chemba kubiriza bu voters slip tubufune tubere nabwo kubanga bana abasajja batidda akalulu batandise katikate tenkanya butetenkanya baleta wembera eremesa omuntu okulonda baleta wembera ebyokulonda mu byeta mwe bagala ebyokulonda mu byeta mwe boche baliko neffe tuyina kubabera ahead bagala bibatame bagala bibatamya olyagambe ye bannange ye tufaaki bannange sagala bibatame ebyokulonda akaluluko ye mundu yo akaluluko ye tia gasi gwolina akaluluko achecho kulwanyisa chocholina nolwecho sagale byokulonda bibatame mbega iri de kubanga abantu bagala chikola babakoye babibatamye kati fetu bere bagezigezi tuberenga bu voters slip tubufuna maski bobo ina ka center akajugula jigule nga yagenda olondero bati chagulanyi center mu because abasajja ompira guba tuddemu kati batandise funya bikonde batandise kuleta wombera elemesa nolwecho yembera eriwo abali ku the updates online page tubade tukola do to do ne baji tulemesezza tulicha sobola kati kutambula bo tambula nga bakuteka ko musango bo bado sasanya covid kanu imagine Mr. Update mbade ngena do to do nga nyamba de maski yange bulungi nnyo na ye abasajja ne yembera kati baji taddewo eya do to do nayo ne baji tulemesa era chemba saba baganda banga bali ku the updates online page ngo yagala Mr. Update ya wangule ekifana nchange echa baloti ngenda kibateera ko bambi mukisha yalinge mukitambuze kubanga abasajja do to do bajitulemesezza jona dempse yo do to do ne banzija yonga kakaba ne banga abasajja bagenda kuko atasegirinya bagambo bado tambuza covid kati kya musobola okunta asachokka kwe kutambuza my ballot pick musobola okubiranga mujitambuza baloti piki yange ngenda jibatera yo bambi mubenga mujitambuza oyinzo kubanga oli wano ku live update oyina mukwano gwo ali ekawempe omuwereze baloti piki omugeki kino kye kifalanya kya segirinya ekya baloti atera akabonero aberenga akamanyi nti ambulera mbega iride mwe bange mbega iride mwe bange abasajja nekya dotu dona choba kitulemesezza kanu imagine nacho bakitulemesezza zina naku entone nyezi bulayo baagala batukwate nolwecho embeera sinungi embeera nzibu nnyo basajja gye batutaddeko bakutta abaana baffe babagalidde basibono basibooli nolwecho mbayegayiridde ngenda bateerayo my ballot pick mukitambuze ayita mutambuza kyange kyokka n'ekya Robert Kyagulanyi Sentamu mukitambuze ekifaananyi kya baloti ekya Mr. Update n'ekifaananyi kya baloti ekya Honorable Robert Kyagulanyi Sentamu Brenda Uganda Miss Update please send me the contact details of someone I can speak to but what day wano Brenda Uganda agambye agenda tuwayo masks kati Brenda Uganda enamba zezo wansi zobo okubako kuba kweze namba nzije mask season zipeaking tuziweleze up country tuziweleze mu up countries ba coordinator banobedde abanku bilanzi bawe babenga basoro kubiranga bazitambuza we bale nyo bale dala Brenda Uganda ngambye ainawo mask za ainawo mask ze nyini zagenda okutuwayo bambi we bale nyo bale dala Brenda Uganda thank you so much namba zezo just contact me Brenda Uganda mask yezo obenga ozituwa bulungi nnyo ate nsaba Katonda atuyambe nga Brenda Uganda simu nyampi
kuba bulenda Uganda anzo tuka majangu maski ozinone no tukeringo nonye maski ne bakuba kempingu katonda kanetu sabatu yambe kyo mtu atugama anti maski zizino wanomba waddeyo abenga ate simu nyampi ne oli anzo kugama nyinawo maski jangu sagiri nyanzi kuwe obotu ukawali empingu ne ziruma manyika ta kasera ketulimu ka kwegendereza nye bule naku 10 ebule naku 10 ebule naku 10 kasera ka kwegendereza nyo ebule naku 10 tuambale nguli Steve Barros angambi agenda tuwali maski maski 10 thank you so much maski tatugenda gaba myufu mugenda tusonyiwa walokati wala maski ngene yange tambalage ko ku maski yange maski yange no mugiraba mugiraba kati maski yangeno ya ruedi teja kola kubanga bajja kuba abana tumaze okubiranga tubalaga nti bebanu maski ene ya ruedi teja kola tugenda koze sa maski nga za kala andala okitegedde tugenda koze sa maski nga za kala andala ne Mr. Update sinonazi koze seze zange za ruedi na ye maski ze mulino okwambalanga mugenda okulonda namwe ba polling agent teina kuba kala myufu kubanga kale myufu abasajja bajja kuteekawo embeera bajja teekawo embeera etali nnyangu nolwekyo njagala mubeere bagezigezi nga ekyana ky'omusota nolwekyo kala bwenebeera myufu bajja tusumbuwa tukole kala at least nga bulaka tufune maskinga za bulaka naye zine myufu zino abasajja okimanyi buli kibalengerako lwedi nga bateekawo embeera buli kibalengerako lwedi nga bateekawo embeera nolwekyo mbera wetu mwiri abali ku the update online page ulange Mr. Update maski wenzo zino na yone bakuteka kempingu anzo mutabanga simu taina tabu anzo kumanga muntu mutufu angambi nyinawo maski jango zino ni Mr. Update kutia namba buli maski waluwa mbuza how much is the maski maski za bili bili maski za raisi nyo za nkumi bili bili maski za nkumi bili bili buno wafo wabuli jo bwa 12 mamiruse nachito nsanyu sokula ba waluwange Mr. Update nga omagamaga mune Uganda chali safe eno Uganda kati is called a magamaga country. This is not the usual Uganda jetumanyi. This is a magamaga country. Bulibudde obeera omagamagoti obeera omagamagoti eno embeera nzibu nnyo jetwagenzeemu walange mukose kala ya yero ate masike tujja kukozesa kala ya yero but kyetujja okukola tugenda kukola kala nga ya bulaaka gyetugenda okukozesa nolwekyo kyenjagala okubeera nga mabuulira abali ku the update online page nze bane kala ya yero sijesembereza Mr. Update kyovola basirya menvu Mr. Update sirya kikajjo kya gowa Mr. Update sirya mva ziriko kuimu lwa kala eya yero katoyinza kunga nti ate abantu tubakolere kala eya yero tetujjeeyo yokola ki jikola nolwekyo nga tuli mu nsi gye bayita magamaga country ensi eyokumagamaga tulina okubeera nga twebeereramu mbagambye Mr. Update ewaka wali ekyebanda okukyerisa buli omu w'amanyi munnange sikyabeerawo Mr. Update nafuna dda ewantu olala wenneekukuma nsobole otutuuka ennaku z'omwezi nga 14 nga ndi mulamu nga ndi mulamu nolwekyo embeera bwetyo bweri abali ku the update online page nga tugezaako okulabanga tubategeeza updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga Uganda n'eri abaana baffe abaakwatiddwa nga mu kiseera kino bali mu mbeera etasanyusa nga bali mu mbeera etasanyusa nolwekyo byembadde njagala obategeezaako Mr. Update byembadde njagala obategeezaako Mr. Update bantu baali lwedde okutuwaayo zi masks naye gwe azirina eyo bw'oba otuyita tuzipiikinge masiki zennyini bambi beera nga toli mu nyampi kubanga munnanga akaseera kano ketulimu kazibu ate pages zaffe zino zajjulako abanyampi abanyampi sewaali James agambye ayina masiki 14 you come and get them sewaali ndeka muganda wange sewaali ndeka ndeka si ezo zinnemye sewaali sijja zino nangambye ayina masiki 14 naye oyinza okugenda okunona masiki n'owunzika nga bakubyeko mpingu era nkubiriza abaana baffe naddala kati aba NUP
omutamalaga kubira simu byango nsange wano no malaga genda kare uwanga mumanyiganye genanga webereramu bayinzo kuba bamukutedda ne bamuga kati kubira gundi kubira gundi kubira gundi kubira gundi kubira gundi bana basajja bagala kwata timu yonna bagimalewo oba mukitegedde nolwekyo omuntu ne wakubiranga omumanyi webereremu bayinzo kuba simu bagimuwambiye kodda ngali ku gun point bamugamba kubira gundi omuyite okubira ne gundi omuyite okubira ne gundi omuyite mwenene baba kuwata mwenange simu ya muntu ogu yeba kuwasa nenge chiba kuwasa temuina musango kubanga nge chiba kuwasa just kuwagira chagulanyi kubanga mjugando kuwagira chagulanyi musango nolecho mugendere leo muntu unga kubide simu banzo kwe simba jimu wambie konga banyampibe njini beba kwe simu ye okuku wira mister ayu mister update ye wali wadiru jangu juki nabachi manye egwanga tulibavu bichi nodukango papala oloza wali wadiru notukanga bakuteka campingu because abana bafebanji baba buzizawo nakatinga abamu tetumayi na jibali nolwecho mukasera kanonge bule naku kumi na nye enaku kumi mwegende reze nyo nyo na kumanyi wakubire simu nga kuhita mchifocho na bera mwegende za tumana kagenda oro seru mbega hili deba nange mbega hili deba nange teba kubira simu nogenda woro sero ndaba nkubide segirinya mumanyi aaa nchaya segirinya ndaba ya nkubide kangende neda segirinya banzo kubanga bamu kutedari kugani point bamu gamba kubira gundi kubira gundi kubira gundi muberebe gende reza nyaba sajia bagara kuata timu yonaba jimale wo wago inzo guma tesimu nkubide ya segirinya no gumiro uko obo chilaba ndaba segirinya simu ya ye nkubide ayeye segirinya ya mpita kumbe segirinya bamu kuteda bagala kuatira kubalala nolwecho muberebe gende reza nyo tomalaga genda genda wantu kutata gira gambye akubira simu nebo bango omumanyi bera mwe gende reza nyo nyo bayinzo kubanga banku te ngandi mukadukuru nebagamba kubakutade kugani pointi kubiro ono lokumati nze segirinya Mr. Update nebo bango otade kugani pointi ne waluwa abantu ambe bajjo kutisa tisa bamugambe kubiro ona je oli akubire ku simu ye munange ndi wano kunando zijanku wemu oduke emisinde oduke emisinde oduse ankubide mumanyi ogende yo busajja bukulye bagenda bali omukwomu bali omukwomu bali omukwomu bali omukwomu ate bakoze sabamu na masimu gabo ga, beba bakutte okubira ata abalala nolwekyo mubere begendereza nyo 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 kubanga kana kasera ketulimu kasera kazibu nyo nyo kasera kazibu mbabuli ya mazima kasera kazibu kati abagala okutuwa masiki katolengera timu ya banji bali wano Mr. Apple jantu kuwe masiki jantu kuwe masiki ha masiki muzigabeyo mbitundu bya mwemu abampita nzinone eh muzigabeyo mbitundu bya mwe eh kana kasera Mr. Apple ne bonga nti omparole ya masiki jivuga at least ojiteke chebando eh okwate ekizindaalo ogambe nti bannange masiki zino tuzirese ah zizo nemu eno maga maga country tomala gagenda wantu basajja bafuse bazibu nnyo nnyo Uganda je mumanye yedda si Uganda eriwo olwa leero Uganda yafuse nzibu nnyo buli buddo bero maga maga bumazi mazi buli buddo bero maga maga kati balese motoka zine za drone duliyo bado linda patulo kati oboli awo nga drone yeze kusibiddeko ngekwata ngekanyuga muli abana bafebo nabe bakutte watch seka baba kuatira muzi drone era drone yezo bazitidda katali basa katali ka drone wange zo drone zibadde motoka nga ziduka nga ate motoka ngumu ngo mtu asobola kubira nga akola ki ajitambuliramu ne kateze motoka drone bazononedde akatali kubanga drone zibakozesa okwata bakomuledi zibaffe eyo drone je mwala abantu kuatira mwe narufenya erimu bakanywa musayi ze drone ziri mukutambula no mukibuga Kampala atera muberebe egendereza nebweba motoka nga ya gundi ye kuvake mabega motoka ya ambulance wetegereze nnyo bafunyenezi ambulance oloza bayisawo mulwadde bamutwala kumbe wa kumbe wa motoka erimu basirikale munda
Nuno cyo mubere begendereza nyo. Mubere begendereza nyo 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 nyo. Bakoze sa ambulances, bakoze sa drones gi bakoze sa okubera nga balistinga abana baffe. Obo kitegera ze bakoze sa okubera nga bakwata abana baffe. Walwange Mr. Update kate kya maskio kivuddeko owai. Maski yeze zokunona zinemerede. Mweno maga maga country. Toina bosobola kunona maski. Waluwa baba nubanga amba segirinya njagara kuwa yu maski yen kumi nyazi noni. Maski yen kumi tano zinone. Mundeke. Na kuebula kumi. Unzo sanga wanobopo ni timenfuganya na boka tibibagala ateka tiukunsena. Mweno maga maga country. Tuino kumera very careful. Nolwecho. Mubelebe egendereza nyo, emotoka za drone yezo muzigenderere, emotoka bulaba nga ambulance kuvaka emabega jigenderere, kubanga omusajja kati yategedde akaluta kalina, yategedde bannayuganda tebamwagala, kati omupiira atandise gusamba kifiiriza. Nze ka mbabuulire, waliwo omuntu omu eyangambye Mr. Update, bw'otuukako ku State House Entebbe, omanyirawo nti omusajja yategedde nti twamuwangudde dda. Balubu ezibadde zibeeramu mbu mu State House yaziggyemu. Ataddemu bubalubu buno obukwata ensenene. Bwataddemu. Agamba Kyagulanya aleetera mu balubu. Ezo balubu muzijemu. Those are my balubus. Those are my balubus. You remove them. Bataddemu obu ensenene. Mbu Kyagulanya bw'anaaba agenze mu State House Entebbe. Mbu ajja kweteera mu balubu. Omusajja abaddidde ebisenge byonna ebya State House. Byonna babiddugazza. Mbu Honorable Kyagulanya aneesiigira langi. Ebintu yonayona mamimogode mogode vyo nevya State House. Kati ya gamba bibie, katoloku mateke dentu mtu wala agenda. Omupira atanse gusa amba chifiriza. Bana bangambi, nama bati ya, nama tegula agaliko ku State House wali Entebbe. Agambi agenda gajako, ateke kama bati gana ameru, Kyagulanya na atera kama mategula. Kati ye aembera ajijata dewo, kubionabio nabio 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 Tujia jiri novetinga, neyo karo rede jibadeko rete tujia gara. Kati omusajjo mpira tanise gusa amba chifiriza. Ewi kopo vyo nabiyo nabiyo na, ewi wademo ebye bumbambu vyo nabiyo nabiyo na bari asaya siza, atademo aga kopo ga plastiki, Kyagulanya anegulire ebye kopo ebibye, mbo ebye kopo na yoba bari asiza, suwani eze bumba na zo suwani, batademo za plastiki, omusajja yateke denti agenda. Balubu atademo liobu kuwa tensenene, mbo Kyagulanya jakuwe gulira balubu. Kati yembera eriwo omusajja yateke denti kati asibula gate agambi agenda ne gate ye gate ya State House erimo yentebe ne wane nakasero gate zembu yajja nazo era agambye mbonazo gate za agenda nazo omusajja mbabuli amazima yetu amumaliriza dda yayiddedda echo chemo ino okumanya abali ku the updates online page to omusajja ayidde kati echi perimeter wall eya State House Entebbe agambye mbu bajimenye batekewo busenyenge mbu Kyagulanya ajja kweterako perimeter wall kati omusajja ye kyawedde dda yakkiriza bino byemba gamba this is reality. This is reality. Bino byemba gamba mbabulira mazima omusajja yatidde kati age perimeter wall mbu bajimenye agenda kuberanga mbu Kyagulanya ajja kweterako perimeter wall that is my perimeter wall. I used my money to construct that perimeter wall. So you should demolish it. Yala gide daba jimenye mbu Kyagulanya ajja kweterako perimeter wall ye. Era jimenye tujja tekako perimeter wall yaffe. Kitegeeza omusajja ye amaze okubeeranga amanya ekintu kimutuddemu. Kyovola kati ali kusifa nzeka. Kati ekintu kyaliko ali kusifa nzeka kati ebintu byonna abikola kifiiriza. Kyovola omusajja nga tuli mu kaseera kana akamutwala. Tuina kubeera beegendereza nnyo. Nyo. Goma nyo mtu okudira amasuwani go nage bumba na bagajamu. Nateka mu plastiki. Ebikopo vyo nebye bumba na abijamu nateka ku plastiki. Perimita uro nebajimenye na baga abateke uru senyenge. Mbona jakwete lako Kyagulanya ebibye. Ebisenge vina nebabidugaza, dugaza. Mbu Kyagulanya jakwe sigira lanje iye. Omusajja bwatyo bwakoze. Nolwekyo omusajja ye yakkiriza. Naye mu kukkiriza. Ate ayagala abe nga aina kyali senga ayonoonye mukukkiriza kati ayagala aleke nga aina byayonoonye nga aina ne batutte nga yeeta kati ali ku sifanzeka so embeera bwetyo bweri State House yo kati yaffe ekyo kye muyina okumanya
tiyakiriza tiyakaluru kamutudemu nakati mpira tanise gusa ambachi filiza olo nge miss update vyo yugira bitufu bino biemba gama this is reality tewacha barubu zilezi bade zake ntebe ngu itawo katibu itawo inzo gamba nti baku watila uon senene mkugambia ni ama tegula agambia baga jekoba tekeko buli obubati obweru obubati buli obweru obwe senene mbubu machingene barubu era zinezen senene obubati obweru mbubu manyi obabuli kabatika gulien kumi tanu tanu kati omusajja watu use kitegezachi omusajja yetu mufunziza akiriza chompira gumutudemu nenga kiriza nti mpira gumutuddemu tulina okukola kye tulina okukola lwabenga embeera yonna tusobola okukola ki okubeera nga tugitambuza nga bwerina okubeera nga etambula n'olwekyo twebereremu agamba ky'omukulu nijebale jona yeni mugala jendi munaraba mawulire nubagamba nambe muri ding honorable nimagara segiri nyaera wakula bitundu kirana munara ku bitundu jendi munai neberedde munne kukunyi bintu mubimanyi amina kweberelamu doktoro muka sc jamuze wali tabu mwendi wano bade ndiko kala ivu katono embera bwetyo bweri abali ku the updates online page embera bwetyo bweri abali ku the updates online page bade manya basajja bansazeeko neye abasajja bwe baze bangambye segiri nyafe tuliba wagizi bomanyi statistics zalaze nti Mr. Update agenda kuwangula n'ebitundu kinana ku buli 10 kinana munana ku buli 10 so abasajja babadde wano nga baze banjo zaayo zanti asegirinya twakulabye ogenda kuwangula n'ebitundu kinana munana ku buli 10 nenange nsose kutelenga nti abasajja tebabanga bansazeeko mbadde ngenda kujjayo ziri engumi zange embi naye ngenza okulaba nga tebalina tabu ngenza okulaba nga tebalina tabu nga bawagizi n'olwekyo abali ku the updates online page bwe tutyo bwe tugezaako okulaba nga tutambuza ensonga this is a magamaga country eggwanga ery'okumagamaga n'olwekyo awamma yani ntabaazi oyogedde all signs shows nti omusajja agenda buli kimu kiraga nti omusajja agenda buli kyakola kyonna kyonna ajjamu bibye kyobola bayagambye Kyagulanyi Robert Ssentamu ajja kweteeramu ebibye n'olwekyo bwe kityo bwe kiri abali ku the updates online page bwe kityo bwe kiri abali ku the updates online page waliwange Mr. Update teekayo ekifaananyi ekya baloti tukishealinge okay tewali tabu ekifaananyi kya baloti kanki batereyo mubenga musobola okubeera nga mukola ki mushishealinga mu ngeri emu oba mu ngeri endala kanki batereyo ekifaananyi kya baloti naye nga bweti embeera bweri bannange byo byembadde njagala okubeera nga mbategeeza ku Kabuya Con ongambye Mr. Update live from South Africa abantu be South Africa mbaagala nnyo bondabira muganda wange Kabuleza mundabire ne mukyala wenti mbaagala nnyo bwova kwabo kojja jajja Ibu omundabire jajja Tone omundabire abantu be South Africa mwandaga kye bayita machua ate mbategeeza kalavani ya presidenti mwagenda ng'okusula emaze okutuuka mu ggwanga caravan presidenti waffe mwagenda okusula emaze okutuuka mu ggwanga nabagamba eyo caravan tujja gireeta in erabadaba style twali tukooye presidenti waffe okubeera nga bamusuza ku street Mr. Update nendo bingayo caravan era weeri kati presidenti waffe omugamba nti woteri mugiggadde nga yeddira mu caravan nga yeebaka nga yeewumulira paka nkyanga atagenda atambuza emirimu n'olwekyo kalavani nayo yatuuse idda da weri mu ggwanga libayita Uganda nabagamba ejja kutuuka nga muwakana ate kati Mr. Update nayiga nange nayiga luli naletanga ebintu byange nga babikwata kati mbireta in elabadaba style mbyawuzambwe bamotoka omumutika gundi mutika steringi omula nemugaa talagwo bolivuga omula nemugaa nti gojavuga boneti omula nemugaa ojavuga yingini omula nemugaa nti gojavuga side mirror ne tubipangira wane Kampala era ne caravan etuse mulabadaba style twaji tematema buli omu abadde aleetako kimu katugenda gitwala wali bagigatte bulungi nnyo ekintu kibenga kitambula teri kudamu kusuza pulezidenti waffe ku street ekyo nakyo Mr. Update ekyo nakyo nakigonzezaamu caravan yatuuse naye ebalwange gitwalo gitulageko abanyampi bajje bagijjewo mujja jjira bange eyingidde ferodi
mujja giraba nga eyingide Ferudi asenindye jena nga Mr. Update Kazo Central tulonda gwe oba Kazo Central mulonda Mr. Update Kazo Central mulonda Mr. Update wali ambulera ngotikinga Kalavani yatusedda najirese in elabadaba style tebamanyi yatuseta jukira kati bade babalabanga babiretanga alaba Said Mira naga aina chakola kumbe bwebite bwebituse buli kimu kituse mpola buli kimu kituse mpola katugenda bigata munaye tutu abasajja batufula ate samanya ne ambulance yange gye bakwata na ina gireta bwentyo nali nyino leta buli kimu kireta chokka buli kimu kireta chokka buli kimu kireta chokka labadaba star kati gye tukozesa mu ngeri emu oba mu ngeri nda nolwekyo bwentyo Mr. Update maulire njagadde okubeera nga mbatuusaako ne bannange mbasaba mumbeerere mu Ssegirinnya Muhammad mbeere omubaka wa Parliament ow'ekitundu kino ekya Kawempe North mbasuubiza era mbabuulira nja kubaweereza ewatali kuzikiza yadde n'olwekyo y'embeera eriwo mwebale nnyo mwebale eddala twongere okusabira baganda baffe be baakutte tulabe nga basobola okubeera nga bavaayo bwanabaawo amawulire gonna agaakagwawo nja kuba nga batuusaako kamera ezigenda okumontalinga akalu ka president nazo kamera weziri temukyeraliikirira twabagamba akakalu tugenda kakuuma ate nalo tugenda kukuuma akalu ka president ate nalo tewali agenda kukabba abagalo tuwayo ku masks enamba zizo zibateereddewo mu ngeri emu oba endala osobola ogamba Mr. Update mbawaddeyo masiki bweziti mbawaddeyo masiki bweziti mbawaddeyo masiki bweziti n'olwekyo embeera bwetyo bweri abali ku the updates online page nga tugezaako kulanga tubawa updates ezigenda maaso mu ggwanga lyebayita Uganda Viola Kityo ange Mr. Update tewali ssanyu lyengenda kufuna ng'oli mu paliyamenti y'eggwanga Uganda bannange mumbeereremu mumbeereremu nyingire paliyamenti mbabuulira mazima Ssegirinnya njagala ku challenginga ababaka bw'olaba Ssegirinnya ng'ayingidde paliyamenti ngenda kukola ebintu bye mutalabanga nako mugambe nti kale Ssegirinnya singa yali yagenda yodda mbagamba omusaala gwange gwe ngenda okubanga nfuna ng'omubaka wa paliyamenti ebitundu 8 ku buli 10 bigenda genda eri abo bannayuganda ababonaabona 80% of my salary egenda genda eri bannayuganda ababonaabona Kawempe eddwaliro lijja kubaamu ebitanda eddwaliro lijja kubaamu eddagala kubanga jukira ffe paliyamenti eyaffe ategeera kubeera y'amaanyi nti Kyagulanyi agenda okubeera president nga ffe babakabe aba paliyamenti n'olwekyo enteekateeka tugenda kubeera nga tugitambuza bulungi nnyo kyovula bambeegayirira tibannange bwobanga olina mukwano gwali e Kawempe mugambe tulondere Ssegirinnya bwobanga obeera Kawempe ng'oli wano mbabuulira mazima abantu mageemu balonde Ssegirinnya njagala okulaba nga ebirooto byange Ssegirinnya bye bulijjo byendoota eby'okutambuza Ssegirinnya Foundation nga bigenda mu maaso nabagambye eyo Foundation eyo Ssegirinnya Foundation njagala nkwate abaana bamulekwa bonna abaasigala nga aba bataata baabwe baafiira mu situago mbateeke mu Foundation eyo mbateeke mu Foundation eyo oba okiraba mbateeke mu Foundation eyo nge Foundation eyo erimu eddwaliro erimu n'essomero abaana baffe nga babasomesa ate abaana baffe nga babajjanjaba n'olwekyo kyenjagala okubeera nga mbategeeza nti bwe mulonda Ssegirinnya Muhammad akaluko kagenda kuba tekafudde bwereere njagala okulaba nga nkola empowerment eri ebibiina ebyabakyala tubenga tubi empowalinga njagala okulaba nga nfuna bursaries eri abo abaana baffe abaagala okusoma njagala okulaba update come and get and njagala okulaba nga nfuna bursaries eri abaana baffe abaagala okusoma njagala okulaba Mr. Update nga ndoobinga emirimu wano mu Uganda n'ebweruwe eggwanga abaana baffe basobole okukola kuba ndi road councillor na lobbying emirimu mu KCCA bwe nfuuka MP era emirimu ngenda kugirobinga mu Uganda ne mu diaspora njagala nnyingire Parliament nwanirire omusaala gw'abaana baffe bashagala abali mu nsi za Buwarabu abaana baffe abali mu nsi za Buwarabu bafuna ssente entono njagala abaana abali mu nsi za Buwarabu mubenga mufuna miliyoni 3 n'ekitundu ezisookerwako miliyoni 3 n'ekitundu abaana baffe abali mu nsi za Buwarabu kubanga mukola nnyo naye mufuna kitono Bangladesh ne Malaysia ne Philippines aba Philippines abali mu nsi za Buwarabu bafuna sente nyingi nnyo aba Bangladesh bafuna sente nyingi nnyo abaana baffe bafuna sente entono because tewali asobola kubeera ng'atuusa eddoboozi lyabwe mu lukiiko lw'eggwanga olukulu n'olwekyo eddoboozi lyabo abaana baffe abali
abali mosiza buwarabu nsengendo kuberange dobozi lyabwe ndituusa eri abo abanyino kuberanga bavunanyizibwako edobozi lyabwe lituuke mu ministry ya finance tulabenga tuteka wembera yokulanga tuempowering organization ezaba kyala ateno okulabanga bana bape bashagalo baba queens abali mu nsi z'abuwarabu bafuna nabo kasenta akegasa because abana abo bakola nnyo ne bafuna kitono kyovola ba MP waba queens ye Mr. Update, MP wa diaspora ye Mr. Update, MP waba nakawempe north ye Mr. Update. Babuli na mazima wenyingi la parliament mugenda kweyagala sagiri nyanjagalo mwana ali mu nsi z'abuwarabu ekitone nyafune milioni 3 ekitone nnyo njagala mufune milioni 3 ngaba Bangladesh webazifuna, ngaba Philippines webazifuna, namwe bana Uganda musobola okuzifuna. Because omuntu ogenda mu sendala nakola tekina tabu mulembe gwa ona lebolo batichagula nyi senta mu Uganda mini mujigena kuberaho nga mingi nnyo naye atera naba baba abali ebweru weggwanga beki mukisawe bali nnyo bali eddala naba abali ebweru weggwanga naba abagalo genda ebweru weggwanga okukola nabo bayino genda teri nsi etalina bantu batali weru waggwanga kebe Kenya inaba liyebweru weggwanga South Africa inaba liyebweru weggwanga ne wanera ku mulembe gwa Kyagulanyi waliwo abajogamba nti afe tugenze chikuba Iraka tugenze chikuba Oman tugenze chikuba Jordan naye omwana agenzeyo asasulwatia aina okubeeranga afuna omusaalo ogwegasa era kyovola ba agenti abatwala abaana mu nsi z'abuwarabu beera liikirivu bagamba baneesegirinya bwayingira paliamenti agenda tuteekako tabo agenda kuleeta ebintu bingi mbabulya bwenyingira paliamenti nyina ebirooto byange njagala nnyo okulanga abaana aba bali mu nsi z'abuwarabu babeera empowered mbabuulira mazima ekyo kirooto kyange segirinya abaana mwe mubonyebonye nnyo mufuna sente entono kinnuma mufuna sente entono segirinya ngenda kubalwanirira ngenda kubalwanira nga nyingide paliamenti era gwo mwana ali mu kiyumba nga kubiriza mukwano gwo mugambe ronda segirinya n'omulala mugambe ronda segirinya n'omulala mugambe ronda segirinya mbabulira mazima segirinya njagala kubalwanirira ekyo kubiri contract zigenda kubera za mwaka gumu omwana abaye agadde okuli ni walinga ngali ni walinga bwabatayagadde kuli ni walinga nga akoma we waka nebino contract myaka ebiri omwana omuteka mu kiyumba n'omugalira ebyo tugenda kubigobawo nga segirinya mubaka wa parliament contract egenda kubeera ya mwaka gumu ayagala okuli ni walinga ngo lini walinga bwofiirwa omuntu wongo ayagala kujja kuziika ngo gyoziika ebyo na tulina bi discussing irako mu parliament kyovala njagala nnyo committee eya agenda because bigenda kuba bigwa mu committee ya agenda ku parliament bigwa mu committee ya agenda then ebiteeso biveeno mu committee nebijja nebigenda ku floor ya parliament nolwekyo committee ya agenda Mr. Update manyinti nja kujibeerako nnyo sobola okubeera nga mpisawo ensonga zammwe naddala abaana bali mu nsi z'abuwarabu because mwetaaga okubeera nga namwe muli empowered njagala omwana ekitone nnyo afune emiliyoni 3 kigende mu byafaayo nti segirinye yatulwanirira ku musaala nga ayingidde paliamenti because namwe mumbeereddewo nange nnyino babeererawo olaba mbadde mbalwanirira nga ndi just road councillor banange nkiddamu olaba mbadde mbalwanirira nga ndi just road councillor naye olwo ng'afuuse omubaka ekyo mukimanyi segirinya kyokkola nkimanyi ekyo nkyokkola nkimanyi mbalwaniridde nga ndi just road councillor nembalwanirira abaana benzize mu nsi z'abuwarabu nga babatulugunya babanyigiriza nagenze okugatta mujjo ng'abaana bibiri benajjayo mu nsi z'abuwarabu kyovola buli we ntambula mu kawempe abantu bambuukira ne bangaa mulinayo Mr. Update twekubyeko kaserevi munange Mr. Update kwagala nnyo omwana wange yali agena fiire omaani n'omugjayo omwana wange yali agena fiire jordani n'omugjayo abantu bakonsidalinga my previous activities okunnonda kubaka bwa paliament babuulira mazima segirinya olaba mbadde mbalwanirira nga ndi just road councillor olwo ng'afuuse omubaka nagende Dubai nga basibye abaana arubasha ekkomerero liri Abu Dhabi abaana ne mbajjayo ne ngenda e Dubai nga basibye abaana wali ku naifu prison awo polisi ye naifu abaana ne mbajjayo nga ndi just road councillor nga abaka ba paliamenti bali wano Kampala batunda butunuzi bwe bagende Dubai bagenda ku Dubai Mall bagenda ku aquarium bagenda ku Burj Khalifa kuchakala Mr. Update nze bwe nagenda mu nsi z'abuwarabu nensangayo abaana abanyigirizibwa ne mbalwanirira era abasinga ne mbajjayo era abaana abasinga nkozeseza page eno okulanga mbanunula ekyo mukimanyi n'olwekyo nange mbasaba mumbeereremu segirinya mbeere omubaka wa paliamenti owa Kawempe North mbabuulira mazima mugenda kweyagala ate ba agenti
mukati temugenda kuda mukulimba nga segiri nyamubaka omwana wabava wanonga agenda kola mu kiyumba ava wanonga akitegedde omwana wabava wanonga agenda kubera dokita ava wanonga akitegedde omwana wabava wanonga agenda kubera ticha ava wanonga akitegedde na yo mwana okumujja wano no mugamba ogenda omani ogenda kubera ticha bwatu keyo no mugamba ogenda kubera mu kiyumba nenga atenu yavaya ategedde kirala tebigenda kola nga segiri nyamubaka wa parliament mbabulira mazima. That's why abana abali mu nsi z'Abuwalabu bagamba segiri nyakwate kadi bambi. Eno ye kadi yabwe gye nnyina. Kadi y'eddoboozi ly'oyo omwana ali mu nsi z'Abuwalabu yeno gye nnyina segirinya. N'olwekyo abaana abali mu nsi z'Abuwalabu ate mmwe mbaliko nnyo. Mbaliko nnyo kubanga mmwe ate mubonaabona nnyo okusinga ali mu America, ali e Canada, ali mu Europe. Ezo ensi Europe, Canada, America, ezo ziri mu first world country. Omuntu abantu babo nabona nnyo naye abaana babo nabonera Jordan abaana babo nabonera Oman abaana babo nabonera Saudi Arabia nenga lwaki babo nabona olwensonga Uganda tebafaako kati Uganda bwe tebafaako Mr. Update nze kanyimirie n'abaana abo mbabuulira mazima chovola ngena tekawo office mu office yange ya parliament gye banampa ate ngena teka muka office akalala nga kakwasaganya bana baffe abali mu nsi z'Abuwalabu. Ofunye ekizibu immediately ngo ngamba nga nkubira agent nga mugajangwa no ku parliament. Jangwa no ku parliament abaha ba agent baba mulugude mungasagiri nyafuso mubaka omwana alaja na mukatono nnyo nti aninya kutwala anti company gundi nga nkubira agent jangu ku parliament duka ensonga eno neno neno kuwade dakika 10 ngewedde bwetagwa tova wano. Hi! Jukira segiri nyamba mubaka mba mubaka nga nyina that immunity nga nyina parliamentary immunity kubanga abana baffe basaana kuyambibwa kyobola ba agent batide bagasegirinya bwafuuka omubaka tabweze babuulira mazima bana baffe tulina okubabeereramu babonyebonye nnyo abali mu Europe, America, Canada mwe muli bulungi munnange UK mwe muli bulungi naye abaana bali mu nsi z'Abuwalabu babonaabona. Mwana naafirwa tata we, Omuwalabu namugamba toja genda kuzika. Omwana naafirwa mama we, Omuwalabu namugamba toja genda kuzika. Omwana naafirwa tata we, Omuwalabu namugamba toja genda kuzika. Naafirwa mwana we, Omuwalabu namugamba toja genda kuzika. Kanu imagini, nga segiri nyandi mubaka. Era bw'ofiirwa nga segiri nyandi mubaka. Omuwalabu nakugana ng'onkubira. Mr. Update nti wanji, mfiiriddwa mwana wange. Naye Omuwalabu ngamba, sijja genda kuzika. Mr. Update mba wali mu parliament. Eyo nsonga nga ngenda wa speaker. Speaker by then yanzo kubajja kubajja wero senyonyi. Nga mugamba speaker there is a matter of national importance. Mwana wafafiridwa mama we. Naye Omuwalabu amugamba tajja kujja kuziika. Nga tuyita agent wo. Nga twogera naye nga tumugamba mwana ajje. Ate ne ticket mwabajigula. Gano ge manyi gamwe ge mwateeka mu segiri nyanku ate kadi. Mwateeka mu amanyi manji nyo segiri nyambere furaga beyala. Kubanga nze ekintu ala mu parliament sikunonya musala. Ekintu wala mu parliament si byanfuna ekintu wala mu parliament kuteeseza the suffering Ugandans aba batayina ddoboozi bengeze okulipresentinga. That's why ngenda mu parliament nze parliament nabo nga nsegirinya tewali musaala gwe bagenda kuwa ogenda kubeerayo naye nga tosasulwa mbeerayo because kyenfa kutuusa ddoboozi nze sigenze mu parliament kunoonya musaala kyobola njagala bwe nnyingira parliament njagala omusaala gw'omubaka wa parliament bagusale era mmwe ababaka mugenda kunsonyiwa be tugenda okuyingira nabo tosobola kufuna miliyoni 2.5 ng'omusomesa afuna 5,000 omumemba wa parliament tosobola kufuna miliyoni 2.5 ng'omusawo afuna kakadde. That's totally unfair. Njagala salary increment eri abasawo njagala salary increment eri abasomesa. Sende za wabaka wa parliament zikendeleko, zikende kumusawo n'omusomesa. Muna ansonyi wababaka abagenzeyo nga mumuno nye sente. Mune Mr. Update nzengena kubera wanja ulo nyo. Mujja kuncha wabuchai. Memba wa parliament wabanga yajja kukolera bantu. Afune allowance obaka sala akatono. Sikufuna musala ogwo oguli abunomu. Omuntu natuka okutunda enjuye olw'omusala. Omuntu natuka okugamba segirinya singafa olw'okuba anoonya musala. Nze benfuganya nabo bonna bagamba segirinya singafa. Benfuganya nabo bonna bagamba singafa kubanga both their intention is to earn money mu parliament but my intention is to fight for the rights of a common man. That's why njagala okuyingira parliament yenjawulo gyenyira n'ababaka abalala. N'olwekyo baganda bange mbegayiridde mumbeerere mu segirinya
ebifananyi byange mubitambuze musheyalinge baloti piki yange buli muntu ajifune boboyi na mukwano gwo nga alondera kawempe mugaye tukwegaide tulondere segirinya boboyi na mukwano gwo nga ali mukawempe mugambe londa segirinya boboyi nayo mukwano gwa mukwano gwo nga ina mukwano gwo gwa manye kawempe mugambe londa segirinya erange na batere baloti piki yange mugirabe mugitambuze njagala baloti piki yo buli muntu ye nasobola gitambuze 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 because kino ekifona mwe kye mwafunye oba siroti gye mwafunye nga segirinya ngera kuingira parliament ye siroti egeno okulwanira omuntu wa wansi abakyala mubadde mugenda malwairo ne mutasanga yo ddagala segirinya bwe mfuko mubaka wa parliament temudda mubakyala kubona temugera kudamu kubona abona abakyala tewabaddewo ambulance zibatwala kuzaala segirinya mfuko mubaka wa parliament abakyala mbabulira mazima mufune mbuto mugende muzaale temuddamu kutya kufuna mbuto nga segirinya mfuso omubaka because ambulance gera kuberanga weziri nga zibatwala aine zibakima mama kitsi tugenda kuberanga tugaba zaabwerere egwanga lyonna ngenda gaba mama kitsi egwanga lyonna nga nzigabira kubwerere nga ngenda masomero nengaba sanitary pads zikubana bafabo na dalaba limbyalo abana bafaba limbyalo omwana alwala nakozesa ebipapula okwesabika nakozesa ebisanja abana bafene bafune ndwadde njagala okukola enteekateeka segirinya nga nfuso mbaka wa parliament sanitary pads ziberenga zaabwerere nga tuzitwala masomero agombyalo na dalala bange no mukibuga omuzadde asobola ojigula ne mukyala abana bakozesa ebipapula bakozesa byayi bakozesa sanja abana bambi ne baluwala abana baffe ne batulwalako ne bafuna ebirwadde lwadde bikansa oba mukiwulira bikansa nolwekyo nyina enteekateeka nga nfuusa omubaka okulaba nga ebyalo byonna amasomero gombyalo gabeeramu sanitary pads ate nga tuziteeka ewa metro oli omwana waffe bwabanga afunyeemu obuzibu bw'okwetaaga nga ayagala kwekolako ng'agenda bugenzi n'abanga aginona ewa metroni oba okiraba nolwekyo abaana ebyo byonna byonna segirinya biri mu my 100 days nga nfuusa omubaka wa parliament wa kitundu kya Kawempe North ebyo byonna biri mu nnaku zange 10 ezisooka okulaba nga temuddamu kubonaabona omukyalo ogende mu ddwaliro osange nga mama kiti olwedde weeri ogenda nayo kubambi ulwo ensi yennyini ekutwala yegenda okubeera nga erimu mama kiti ogenda nayo abakyala mama kiti sezo muzeetaaga nnyo yegundi package ebaamu byogenda okukozesa mu kuzaala ne mama kit nayo neebula abakyala ne bazaalira ku ttaka ebitanda ebyekawempe nze ebitanda ebyabakyala byebazaalirako ebitonotono ebiriyo nze eyabitwala Mr. Update nze eyabitwalayo njagala okulaba nga nyongera okwongera ebitanda naddala malwaliro abakyala baffe mwe bagenda abantu bamanye nti ku mulembe gwa segirinya at least waliwo ekyakyuka nga segirinya mbaka wa parliament that's why parliament nina okubeera nga ngiyingiramu oba ntya bwe mba nga mwe musazeewo bannayuganda nti segirinya ayingire asobole okubeera nga atereeza ebyasoba nga ndiwamu ne babaka bannange n'olwekyo mu kiseera kino kambatera ekifaananyi kyange ekya baloti mu kisheyalinge mukiweereze buli wamu muba mukoze ky'amaanyi nnyo okulanga meseji etambula kambatereyo ekifaananyi kya baloti bwe muŋŋamba nti kiteekeyo Mr. Update ng'ekifaananyi kiteekayo tewali kuddamu kugula sanitary pads nga segirinya ndi mubaka wa parliament nga nekyagula nyiro bati sentamu president sanitary pads zigenda kubeera zaabwerere era eyo project eyokutambuza sanitary pads Mr. Update zigenda ogikwatako bwerere n'olwekyo embeera bwetyo bweri mwe abaana baffe abali mu nsi z'abuwalabu mwe mugenda kuliisa buti segirinya muhammadi agamba omusaala ogusookerwako 3,000,000 kwetaaga kye bayita minimum wage mukola nnyo naye mufuna kitono ekyo nakyo ngenda kubeera nga nkirwanira kiseera kino kansookemba sibule nja kudda Mr. Update mbategeeza ensonga ezinaabaayo naye kambatereyo ekifaananyi mubenga musobola okubeera nga mukitambuza ekya baloti kino ekifaananyi kyengenda obateerayo kyekya baloti kyekigenda okubeera kakonge bwe munaamugenza okulonda Mr. Update mwebale nnyo mwebalire ddala Ssaabasajja Kabaka wangaali.